كان فازول امازون اكسبريس جو ماركا كاندي اند بوغي غايدا غايدا تشيما مودي باوتس تولي تيم زول امازما از يوجو از يوجو از يوجو سو ابان تاوري اومان ابان تاوري اوف ذا بيت ابان تاوري كاتا ابان تاوري جدن ابان تاوري كويت اي لاف يو سو ماتش ابان تاوري بحرين اي لاف يو سو ماتش ابان تاوري سنغافور اي لاف يو سو ماتش غزاكو انو يا غاد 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 بعد ساغلا كمالا نيو بودي بيكوز program you know okay pamvu kopeka barabemba deno nyamanya ga mubananga basi kudi gari monya be machimire ko wini Bahrain lecho wa take ananga manya go messages nyingi uba kasome no okay Rachel Japan okay ndala we nabanze funye mbanabanza be messages nyingi nyo nabanze funye tugenda ngenda batumira ko abasindi kude aha then Abdul Muhammad Sechitoleko etake na tumide by the way ne anziza soda na mulalie thank you so much for appreciating gabe you like me inspire you be na message abantu nabaden zetize messages za mmoja babadagala kutuma batumira ko naye na messages nyinge zaze kwa artist messages zibuze anyizo nyizo kumala obudde attendance no nya no nabanze funye nenda kunda kula ki nda batumira alright yeah obudde bwe wakati tuingira mu season yeyo jibagambe yechinyika gobe yabantu abantu kateno season yabantu abayino musayi abantu abayino musayi nga musana obunde bwa bunyogo bwe butyo nga tete bwetaga kwambala simanyi jacket simanyi sweater ngo yino kubera warm blooded ne na abantu osanga oli ayambadde sweater kubudde bwe butyo asambadde jacket ne yebuza yi gundi chichi ekitegeera so bwe Ave, tsaja malagi. Tsaja malagi rwa, wenyinyinyi wo yama, ne tsaja malagi bavwa kubali ya tsaja malinge wa muteso kola. Teso kola muzo. Nanga ndabye no mukodomi wango. Omwo muteso omusanga tota itategere ke ka olubuto lulie no bweruti atobugulu butini. Gamba na musajjo na magulu gage obaba ga mwewoze otikira ala olubuto lwalu totolutege kwa lwalu kome otsinda mugamba musajjo sokola gamba tukole ko jimu tayagala omuzanga buli saa mulota bla yagala kulia nkoko ayagala kulia mbuzi aje bito bitategereke ko olubuto nalufula kasa siro tege tugira muza mukodomi wange chichi Ningo wolo bugulu butini wuti no gamba guno bwe oba bamuwadde bwa bajja gagaga agenda gajjayo azeyo buno butali bwe ne kwe gamba gatategeere kika be baba sajja otegeera bamako sigere no mugamba ora atunudde na magulu gombiga kono oba gombiga libugega no gega no gega no gamba ma musajje tambula gano gakombiga kono obo inako right ne dio Ndiyo nakamba wae, kamareke, chariwa nga hizo kunyi gamba angu, neno gamba waneda gana magulu sigagi. Tika sola kuhunu, msaje kasola kuhana gana magulu. Karibu igati. Katimi iwa fi, mfuwele wakati iwa fi mwanguli. Sinji utralo kufu, msaje kukuna wakamba, ya man, ya man. So ikalese, unuku. Ala gare ngenda kuyombera ku chano zawe nabyo neze mbabuli de ateze abantu banesiga abantu banesiga naye babo nabo nabe mbanjogedde ko abachali bange mu kimanye no we always joke here naye rawe olumu mbanjogera mazima mbanjogera mazima ushegera obudde we buti no sanga omuntu ngo ayamba de jumper naba ina ko question mark ko omuntu ayamba de jacket this is the time that your body you know sawa nyazi zizo zigenda nyia tegeera
kitegeeza oba obulamu omusaayi oba oli cold blooded oba obulamu omusaayi oba weetaaga okupikamu omusaayi weetaaga ebiriisa weetaaga ebintu omusaayi musaayi gutambule mukole ku dduyiro mukole ku dduyiro mukole ku dduyiro kaba katikira akakeera abagamba mukole ku dduyiro tumwagala kukola dduyiro kuli ku dduyiro mumubuuke buuke omusaayi gutambule gwine nga gutambula nga teweetaaga kwambala jampa na jaketi akaweewo kazeeko akatono nyumba tye etye what's that tenga oli mufirika simula simula jasolo n'okuba mbu akaweewo mba kiki mbwefanyingize mbu akaweewo nekajja nga oli mufirika wakati abantu nzalera nalaba nga n'abantu baku covid neŋŋamba omufirika olwala otya covid fenfuufu yatuyingirayingira dda mu biwanga n'ezirikira ne biopano beeping mungamba mu covid ajja kujja nyingire mu kiwanga nga enfuufu yanyingirayingira dda muno n'ezirikira kati mbu simanyi ki mbu covid ajje yeki sajja tusiiba musana tusiiba tutawuka mubiri gwagumaaguma dda kati kiki ekinyamba za jampa otherwise naye no mba njogera mazima na abamu muba mulowooza mba mulwali naye era waliwo abantu bebambuulira ebyamazima dda ne bya serious nno bantu nno sir just serious lwakuba nange wano weba nina okwogerera yofiisi yange siina walala I love you so much tugenda mu show ya leero nsaagadde bamalira nnyo budde tugenda mu show ya leero njagala nnyo show ya leero etuwe ekyokuyiga naye nga kitama gena bakyali bange benjogeddeko mumaka I love you so much mpeso kola Derek nkutumiddeko woli wagenze waka wagenze mukyalo naye kasuubire nti no anytime ojja kuba mwenna I love you so much baka blaza twebale tubanga tukwasaganya barabara kabisa sholeero njagala etuwa ekyokuyiga naddala saidi y'abakyala sigenda kwogera bubi because odio wetugenda okula ebigambo biwanvu muko sandyagadde kulandaganya ate sholeero ekuba empyanvu naye ebiseera ebisinga kinkakatako okwogera nti omukyala mubulamu oba kireeta enkya saagala abantu banyige because njagala nnyo okwogera abantu waliwo abantu abali emotional naye mubulamu ngaomuntu ng'omukazi oyinawooko ku kasente oba oyinawo kyoli ngamba omukazi oba omukyala oba omuwala tekyandibadde kirungi n'ofuna omuntu gwe ngamba oba gw'osingako level in one way or the other mu bulamu omukazi ng'olina level gy'oliko eyinza okuba ya sente eyinza okubeera ya education eyinza okubeera ya buyonjo eyinza level yonna level tekitegeeza kubeera financial that's not the only level eyinza okubeera nga tolina bulungi sente naye nga education wise nti for example asagala gerezaako nnyo ku kapo kati ngeya education suza nenamanyamutura asagala genda yeeyo naye era bwe kiri kati nga level education nti kati omuntu nga Kenzo abeera nnyo neki n'entondo nti oli buli lwayogera tamu tugeze omuntu nga because kijja automatically nti omuntu bwaba wasomako nti waliwo ekintu ekijja nga kiri naturally oyi mubeeramu akokwokweraga akatini nnyo naddala mu bakazi mubeeramu ezo tambo obuntuntu bwe bayogera abo kati abasajja ffe tubeera nnyo n'entondo naddala omukazi ng'alina kyatusingako level bwayogerako katono nye olwokuba oli minisita olwokuba wasoma meeting kakati ogenda mu meeting naye aba ayagala agendereko kale jja kutandika okulaba kale wakiri kangendereko mwe mubeere nga muteesa eri mu board meeting ne baminisita nga nze ndi mu mmotoka nkulinze ate lwaki olina bodyguard kale nze kankukuume kati lwaki buli saawa president aba akukubira mwina kakwate kine president lwaki baakusuubizza kino lwaki gwegwe baakuzizza so obuntuntu bwe buti abasajja tububeeramu nnyo nti ekyokubiri tekyandibadde kirungi lwaki nkireesebwe nti abasajja wechange tukyuka mangu nnyo
kuwera vila mangu nyonti omukazi wakujia ku level A na kuteka ku level C. You tend to forget wapa wera vila nyonti mbansanga ku level A. Buotuka ku C, ona yakujia ku A wato chajia kakakumu jukira. Yensonga lwaki omukazi wabode financially stable ngoli bulungi kyakandi agadde n'ofuna akasajja ate kw'osingako. Because of obusajja bwe mufuna n'okakola pano beating n'okalongoosa n'okakola biki bwe katuuka walinga katandisa okwambala obulungi ate they tend to forget. Wakiri funa omuntu gw'oliko naye ku level y'emu oba akusinga because naye aba yalaba alaba dda aba yalaba ku bantu abakusingako o baba kwenkana naye buli lwofuna omuntu ali wansiwo kitegeeza ne level gy'aba yatambuliranga mu eba ya wansi abatalabangako bantu bakwenkana oba abakusinga kati buli omupano beatinga n'atuuka ku level eyo n'atandika okulaba abakusinga oba bakwenkana ng'atandika okululunkana y'ensonga lwaki olaba abasajja bava ne Uganda omukazi ave namukoledde visa amutute mu America amutute mu Bungereza bakoze bulungi obufumba atuuka eri talabanga ku bazungu talabanga ku kyatatika okululunkana bw'alaba omuzungu wa kabina ng'addukirako bw'alaba omuzungu owa muserebenda adduka bw'alaba omuzungu kwegamba abayagala yeebake buli nakimu kikosi takirabanga kibamu omuntu atalyangako buli kimu oyinza okufaakuula kino n'olya kino baleese kino n'olya kino n'olya kino naye omuntu eyali aliddeko ne baleeta emmere ogenda okulaba nga ajjayo mazzi n'ogenda okulaba oli anywa soda anywa atabise pepisi kooko biki biki byonna bitabise asabye ne bia asabye n'obutunda kwegamba that level alidde ku nyi ajjayo ekifi ky'ennyama ajjayo wano simanyi wano alidde ne ku kasooli ano ajjayo simanyi wano alidde n'ekifi ky'enkoko because of that nga n'abasajja bwe batyo babeera nga babadde talica tafunangako ku leve yetuuka mu binyirira mu bakazi abanyirira era yensonga lwaki omuntu ava mukyalo nga musajja nayigwa mu kibuga wakati nenajja mu kibuga n'omuleeta abamu balwalirawo ne siriimu lwalaba ebikazi ebyakabina nekyayagala kikwane n'alaba kino ekyebbeere n'alaba kino ekyesizenimuga n'alaba kino kwega because abaddenga tabiraba era n'abasajja bwe batyo bagwirana nga batuuse ebweru alabye kibulaka biita ekimerika ekyo jamaica ekiki. At the end of the day, nakomekerera nga neyamutwala amweralidde. So that is the level. Nti abasajja, that's how we are. Buli level gye tutuukako twagala tusampolinge, tusampolinge. Bw'oba omwavu oyagala osampolinge ku bano bano abeera mu katale, abalongoosa emyala, abakola biki. Bw'ofunayo kasente n'oyagala osampolinge abatambuza emmere, n'ofunayo akasente akalala n'oyagala kati otandika okusampolinge bahouse galo, n'okafuna kasente akalala kati n'otandika okusampolinge basaluuni. And that is the nature of a man. And you start sampling okusinziira ku level gy'otuuseeko. So saagala kwogera bingi because ojo mpavu ate saagala mutuuze wano obudde bwavu katugenda mushya leero owulira omukyala bw'akaaba bwe yafuna omusajja omusajja yalinako akasente naye nga omukazi alina kye yamukyusa level ng'alina gy'agala level gy'atuukako kati saa zino ali mu mukaaba yamulese mu mabanja yamu yamwambaza ebintu simanyi tebitegeerekeka omukazi n'atuuka n'okufuna olubuto okuzaala omwana bagenda kusikaani omwana ng'alina eriiso limu talina mumwa talina ki kitegeera omwana ali awo atunula nga naisikateero tugende mu sho tulabe ekyolaleo wasuza otya nonyabo bulungi sebo wasuza otya no sebo bulungi mpozi wangamba amanya go gwani nze kobusinge janati nagawandika ne kukifaananyi kiwangamba nkuweereza kati bintu bino byatandika bitya soko nyonyole because luli nali up and down kakati engeri gye byatandika gwali mwaka gwoweddawe sange omwaka 2022 oli 2022 watandikirawo nga ndi buto njagala tutandikira wali omusajja ono omufuna otanga tonafu wafunira omusajja ono onafunira omusajja ono gwali mwaka gwa 2022 nina nga ndi akawuntanti wanji wali ki nga ye nga ndi akawuntanti
nali accountant wa company bagiita Amadi company eri yali yasoka nibera nakawa netugisengula nedde ekawempe nga yamwe ye nga si yange nga nange enkolamu ngekola biki supply nga tu importinga juice biscuits na buto importinga ati ne mara ne exporting juba ne grease kati ye nga akola cold room engineer wa cold rooms awabere ebinyogoga yes kati nze nali accountant mweyo kampa kachawe twa kwa tagane ne tufuka abomukono esubira nga tuogiriziganya tuogiriziganya na ngamba simu fumbo na yai nayo omwana omu emugamba ati mama w'omwana oyo mbwa mama w'omwana twaya ukanadda emyaka ene emabiga kati sirina mukyala yenna emugamba okakasa nti ye nitutandika omukwano 2 covid yao weyali nitutandikirawo nitutandikirawo 2 mugumu nangamba gwali mwezi gwa 2 nangamba naye omuntu waba yeetaze kati okubeera naawe mugambe wange sisobola kukkiriza kujja kubeerayo kubanga neesasulira ennyumba mbeera nga nze awasisa gwe all that time you were dating mwali mutaso dating yes we dated for 1 year ngoge ngo nga temwegattangako yes kati lwaki wali otaogamba n'omuntu okubeera naawe yali agamba okujjawo it was February yali agamba kujjawo yes nga yagala kujja wange kati ye lwaki ayagala kujjawo nga yagala abe ajje tutandika okubeera fenna ewuwo yes lwaki lwaki nga nti nga mubuuza lwaki oyagala ojje otandika okubeera nange ewange nangamba mbu ennyumba gye yazimba Mukono erimu kazimiwe ne ba anti be babeera nabo ne mugamba ye kati nga yesa aweza asula wa nga asula seeta ewaani nyumba ye gye yali abeeramu n'omukyala omukyala yali yagenda dda anti nga lwaki sijja ogenda gwe nga lwaki sijja ngenda nangamba yagenda kunzimbira eyange tayagala ntwali mu nyumba gye yali yawasizaamuko omukazi switi kyengezaako okubuuza wetye mpozi buyai nti nze bwe tuba tudatinga for example nze wembeera omukyala yes ennyumba gy'oba wateekamu omukazi nga nze ndi eligible okujja gwe gy'obeera nti gwe omusajja gye yali abeera wonna oba yali ateekamu omukazi solo nga zitakyaliwo gwe lwaki si gye yali akutwala nga ayagala kujjawo mukubuulira ekituufu byonna nga bwazza akola ki kweyagamba yes nangamba abeera seeta mu nyumba omukyala mwe yali abeera omukyala mbu yanoba mbu n'okufumbirwa yafumbirwa awalala nga bwatyo bwangamba kati enimugamba oba nze nzije mbeera eyo nangamba tokiinaamu buzibu okubeera mu nyumba ey'omukazi gye nali mpasizaamuko ne mugamba tekirina buzibu kasita abanga yagenda bwe mbeera nga nze mukyala zeewo by that time ng'afaanana nga kali akafaananyi ke wansindikira aha nga tamanyi na kusiba mapeesa ga saati nga tamanyi gasiba yes ng'asiba kiwanvu na kimpi kyokka ng'ayina ssente kiki yali fala yali ki simanyi ng'alika ekivundu nga teri mukazi asobola kumugendako kiki ekivundu kiki kyotegeeza ng'alika ekivundu nga tasenya ng'asenya naye ng'ekivundu kimufubutuka mu kamwa ng'omuntu eyalwala like ebisinus biki yes naye nga talina sinus naye ng'alika ekivundu nga kivundu kivaawo nga gonna gakwata ku mubiri gwe yenna nga teyeyonja agamba naaba nga naaba
Sato gamba manyo nga gaa kwato. Muntu asenya manyo gaa kwato. Nga gaa kwato vya bulaka waguru ni wansi. Nenga ngamba ya akola chi asenya. Nemu gamba ene wezo tevina vzivungene. Nemu gamba ya kuchuza nkufuli chenja gala. Katibu mbuza katibu chite cha kusikiriza. Uloku chivundu echo chiwayagale nyoba. Sise chivundu chinayagale nyunayagala muntu. Mm-hmm. Nayagala muntu kuba teyansanga na musajja yenu. Gwe n'ogamba ngenda kukyusa ekintu kyange. Yes. Ekintu nkikube repair nkikubeke enfuufu. Webali nnyo ssebo. Mm-hmm. Kati nakugamba tuddali ku nyumba. Nakugamba okugenda eri. Ne mugamba ogenda eri n'agaana. Nangamba nedda gumiikiriza ngenda kuzimbira eyiyo. Bw'oba obeera naye for now kankupangisirize ennyumba osenguke. Odemu ye nyumba ebeere yange nga nze ngisasula. Bwe tuba tutandika okubeera fenna. Nange eri nveeyo balimbaleke batandika kuba babeereyo bokka. Nemugamba kale tewali buzibu. Nampa zaali 3,000,000. Nangamba genda ononye ennyumba. Nenonye ennyumba. Nemugamba mama wange namwebuzizaako. Oyina okugula ebintu by'omu nyumba nangamba ezo sinaako buzibu. Ye sente ye yali azijjawa. Akola engineer ayina kampani eyiye. Ayina kampani eyiye ya refrigeration kampani bagiyita Dizzy and Sammy Technical Services. Nentandika okubeera nga mubalira mukolera audit. Auditingira awo kati nangamba nampa 3,000,000 nanga nonye nyumba nenonye nyumba nagula ebintu bibeera by'omu kisenge nangamba n'entebe zikyuse kubanga ezo zibadde zizo nagula entebe nagula n'ekitanda kyetusulako n'omufaliso n'akatimba byokka nakomaawo naye ng'ebisigadde byonna byali byange entebe ezange ze nali nazo ne nsindika mu kyalo ye nagula endala ezize naziteeka mu nyumba nisitandika okubeera fenna kati mbuuza from nowhere omuntu temudetinze ku like okudetinga okwa serious okutali online tomwemanyi from nowhere ne mutandika okuhabitinga twatandika okudetinga 2-2 anti nga mudetinga online just bino okwogerezeganya just twali tudetinga naye nga tetwegatta anti kwe nga mudetinga like nga temwegattanga yes from okuva olwodese okuva awo ne muko habiti nga buhabitinzi najja ne mutandika okubeera awamu okutandika okubeera awamu twatandika okubeera awamu 2-2 mugumu omumwezi ogwokuna nga temufunyeko budde bwagamba mbu tugenze outing tugenze kino kugamba okubeerako awamu okwemanya si muntu wa out okubeerako awamu twabeerangako awamu nga nvudde ku mulimu nga naye anyuse n'avuga najja nanona ku mulimu n'andropinga ewaka akakwekadde ke twafunanga okunyumyanga abantu kyekyali kiragaana okwegatta within 1 year ogw'omwaka omulamba na mugamba njagala soka kwetegereza bw'oba osobola okubeera omusajja omugumiikiriza omusajja atapapira nti bintu byakwagala kunneebakakoogende kati mufunye ennyumba muyingidde tufunye ennyumba tuyingidde bwe tufuna ennyumba tuyingidde nga nangamba agenda soroti kukola wangamba nti agenda soroti kukola sibifaako jukira nze nga manya omusajja wange tuli fekka tagende soroti bwe yagende soroti nanga akawungeza kagenze soroti nemugamba ye bw'otuuka onkubireko nanga nja kunowera abantu ze 7:00 nja kukubira 7:00 olunaku olwo ndijjukira bulungi mukulu w'omumala omuntu yankubira essimu ng'ali mu kiyigo muntu aba ayogerera mu kiyigo mukulu wuma lubeera owulira nga twogera over sudden omuntu najja nga amuyita essimu nevaako neviirako ddala kompulitiri omuntu najja nga amuyita omuntu yajja nga amuyita
simu ne muulira nga gasami nga mukazi musajja simu nga mukazi oba yali mu lodge najja nga esolo kya sola mu lodge te yali tag katika nkugambe omuntu wabagenze soroti sawa satu ezekiro kyogambo osobola okuvuga n'ogenda n'omala n'ovuga n'okomawo bayisaawa 12 n'obeera ng'okomyewo e Kampala ezo okumakya kisinzira munnanga onagamba n'owulira omuntu ng'amuyita yes najjako esimu completely nemukubi nenzira nemukubi esimu neganda naddala okola ki okuyita kati najjako esimu saawa nga 10 ezekiro katazake simu asanga message ku WhatsApp mugamba aniyo yabadde akuyita ni simu lojijjako yavuge motoka nali nebase ngendo okuwulira omuntu nga akonkona ngendo okubikula kate ninga yeye mbuze mbusoroti wembadde ngenza okola babadde babbi babadde bagala kuntuga simanyi biki biki nenziruka nenvayi nengamba kankomyewo bi wawulidde nga bazze nga bankonkona nga bagala kunga jambula nengamba ngowonye embivaako obulimba bwatandikirako olwo olunaku bwe mbanzijukira nitubeeraawo nitubeeraawo biri abiri mugumu tugenda okukola tukomawo fenna tugenda okukola tukomawo nga mukola mu kampuni we mukatoola okola mu kampuni ye nze nkola mu kampuni endala yabagurisi yalina kampani eriye eri mu kampani yajjanga kukanika cold rooms oba kuinstallinga cold room empya kati mboza mugenda okukola mukoma omwena nti nga mwesisinkana bwenge andropinga ku mulimu nga ye avuga agenda ku mirimu gye mu motoka eyiye akawungezi bwanyuka ajja nona kati biri abiri mugumu December etuuka December etuuka ngamba December etuuse olwo nno tuli mu kubeera fenna bwa amala wiiki bbiri nangamba nfunye omulimu embalala ngenda kumalayo wiiki emu konze kali engoye nga nali namugulira engoye zalina okwambala ne munga ebyo byoyambala ebyo sibyetaaga mbeera ng'oyambala ki nga awaka waliwo engoye gwe bye yali ayambala wali tobyetaaga lwaki nga bifaanana bubi nga omusajja yena ategeereka nga tasaa kwambala empale ya jini nga yakula n'ezimba n'omubiri nevaako zipu n'ekutuka wansi eyo n'ebeera damage wansi kwa gama yaina sente naye tamanyi kwefaako webale nnyo nentereza omuntu wa n'omukuba pano beating n'omugamba omuntu waba asenya amannyo akola bwati ne bwati n'omuyigiza n'okusenya amannyo yes ayi sure ayi katonda wange nemugamba omuntu waba asenya amannyo akola bwati ne bwati nenkwata soda bike mimu nga abeera ng'osenyesa soda bike apa ekyo ekintu njagala kikuveeko okiwulire kati ng'aliko ekiswa ekimuliko bwakutuula okumpi oyinza okulwala senyiga oba oyinza kuba nkugambe ntya ng'ekiswa ekimuliko nenjogera ne sister wange ali Dubai nangamba omusajja oyo yali akomyewo by then your sister wange nga omusajja oyo ayinza okuba ng'aliko ekivundu just kubanze wemusemberera nga sikiwulira lwaki gwe okiwulira fine nkiwulira naye si kyamaanyi naye ate gwe obeera naye ogamba kyamaanyi ate naye mwenyini nga yeewulira kati sisita wange nangamba oyo omusajja ayinza okuba bamuteekako ekivundu nangamba nina simanyi waliwo seeka asobola okukola ki bwe kibeera nga kivundu bakimuteekako asobola okumulumirira emuga nayo niyo musajja ajja tandika kungamba ntambula mu basawo biki ebyo sisaagala akole ki ategeere neetambulira nga nze nenkola ki nengina ne musajja nangamba nandanalagula nangamba nagenda nakifaani kiraga oyo omusajja omukazi gwe yalina yamwambaza ekivundu aleme kwagala mukyala mulala
omukyala gwe yalina ye yamuteeka mu eyo embeera abeere bw'atyo. Kati n'amujjanjaba n'atereera ekibuna kibuna. N'ampa eddagala saamunyega n'atereera n'atereerera ddala n'abeera ng'omusajja olaba nti omusajja. Kati wali ekivundu ng'akyawunya. Kati wali muroma nkubamu ekifaananyi wali gwe wagumiranga otya embeera eyo nga muli mu mbeera y'omukwano? Kikumitaana kikumiranga ne muyigiriza nti omuntu bw'aba atandika omukwano akiisinga akola bw'ati ne bw'ati. Leka naawe omuntu eyaliko omufumbo nga tamanyikiisa okiisinga? Olinga gamba wamusanga nga mbeerera? Kati ebituufu si mbeerera. Mukati yalo yali fala kyo yatamanyi wadde bakola romance bakiisinga bwe bati. Nga ye amanyi kimu kuyonka mabeere nga kye kyokka ky'amanyi. Naye bw'atandika atandikira ku bbeere n'alisika. Aha, yes, nga bibyokka by'amanyi. Kumwe n'omuyigiriza nno bakukolako de kino ne kino ne Lwasa. Yes, aha. Aha. Kati 2021 etuuka angamba emanyi 2021 December etandika. Angamba okimanyi buli wengenda bangamba nti nyirira nfaanana bulungi. Nagenze kuno okulaba taata wange nangamba banandi ngeze nga nfaanana bulungi ne mbagamba nina omuntu gwe nafuna. Naye nga baira gwe nga tomanyi famire ye tomanyi ubye bikwata bwabu bitibiki famire ye. Naye nga baganda be yabandeetera n'abanyanjulira bonna balenzi. Famire yaabwe balenzi balinamu omuwala omu. Bonna yabandeetera n'abandaga n'abanyanjulira ate nga bonna abakozesa bonna bakola mu kampani ye bonna. Bameka? Abaganda be bali baganda be 7. Bonna bakola mu kampani ye? Ye bonna yabakozesa bonna. Bonna 7? Kati 2021 December angamba ngu daddy we amugambye agenda alaba abazadde bange gye banzaala. Ko nze tekirinaamu buzibu kye ndudde nga nsabirira naye nga neerabidde nga ewange wamala weeks 2 amala wiiki emu nga taliiwo nga ngamba agenze safari kola. Era nkoma kwogera naye kasita ewera ssaawa emu esimu ye ng'evaako. Bw'evaako eddako ssaawa nga 3 awo ng'atandika okunkoola ku WhatsApp okola ki oli wa jangu ku WhatsApp ne mugala lwaki tetwogera ku simu bwe simu eri mu charger tetusobola kwogera ku WhatsApp. Kukol. Ekita nendekerawo okukiremerako. 2021 era 2021 December nga nkubira maama nga mugamba maama omusajja gwe nafunye ayagala kujja kola ki? Kuzo ngamba maama wo commissioner wa police. Yee. Tumugamba maama ayagala kujja kukyala waka. Nangamba yee amangu ago. Nanga naye omuntu oyo mubuuza akkiriza okukyuka okufuuka omusiraamu. Manze sijja kukkiriza muntu musiraamu nagende Makka ne nkola hijja. Nga ye maama musiraamu hajati. Ye angamba anakkiriza okufuuka kubanga tetusobola mutwalira kitaawo. Kati ye omusajja ye yali ye wamusanga gwe yali mukomole? Si mukomole. Kati gwe omuntu gwe nga omuwala wa hajati because hajati omuntu ayogera ekigambo bwe kityo nga muzadde kitegeeza aba alina eddiini nyingi. Kati gwe omwana w'omusiraamu omukazi alina eddiini bw'atyo wagenda otya ku musajja ng'ali bw'atyo? Umar nze nakyuka dda neva mu busiraamu. Kale nze nakyuka si musiraamu. Kati ye maama ate yali lwaki yali ayagala gwe ofuna omusajja omusiraamu ate nga akimanyi gwe toli musiraamu? Nakyuka yalowooza sikyukanga bye nakyuka bya kungulu. Tokimulaga mu bikolwa nti munnange kati nze ndi mugoberezi wa Yesu Kristo? Sambala nga basiraamu. Neto mu bikolwa bobo musiganye tomulaga nti no gwoli mulokole? Mulagirawo sisaala. Yes, mulagirawo sisaala.
na yeye asigala ngamba ndi musiramu. Okay. Chovola ba wafuna omusajja gw'okwatagana naye atali musiramu. Aha, wewali. Kati na mama na agambe. Nina ngamba mulete tuogere. Nitsuka nitugendayo na avuga uu nitsuka nitugenda. Nituogera ni mama na mugamba. Oja kujja kale nga biri mu bibi. Kamale mumpe muzine naku njogere n'abakulu ukyale. Mama nayogereze gaya nabo ne tugenda nga biri mu bibi n'akyala twalayo ebintu. Nze ndimanya nti nfunye omuntu yono yono. N'akyala biri abiri mu gumu December nga biri mu bibi. Nangamba njagala tubeereko wano. Nimugambe ewaka mu nju ya maama. Nti aba tugende tufuneko lodge we tubeera. Betuzze nabo bagenda kuddayo e Kampala. Nengenda ne tufuna ku resort bagiyita Eko. Nasasula. Nakuzaali mpaka nga abiri mu munaana. Mpaka abiri mu bbiri. Ku kyalo. Bali hoi. Mali hoima. Kuvanga abiri mu bbiri mpaka nga abiri mu munaana zennaku ze yasasula nga abiri mu munaana n'avuga ne tudde e Kampala. Bwe tudde e Kampala twatuka nga abiri mu munaana lwaggulo ku makya nga abiri mu mwenda nga twambala nga nina okuddayo ku mulimu nga naye ayambala agenda akole. Tutuuka mu kuba amasimu gamukubira naye nga bw'atuga essimu gamukubira nga bw'agatuga gamukubira nga bw'agatuga nimunga naye omuntu oyo akukubira nangamba oyo amanja ssente ze nze sirina ssente zonna ziweddewo ziggwereddeyo ewammwe ate nimugamba yii tunga omukwate omugamba oligenda kuzifuna okoleki omusasule. Yagaana okwata essimu ze nanteeka ku mulimu n'agenda. Ndoza nakuba nakuba essimu nayongera naba akawungeezi nannona. Atuuka ewaka ngamba ngenda ntungamo nafunye omulimu mpakingira empakinga engoye naye buli bwagenda angamba ayitiddeko ewaka esseete wuwe na agenda kubeerayo k'ennaku bbiri kubanga ewaka awo waliwo omwana we ne baganda be babiri ne sengawe. Gwe seta wali watuka yoko nao ebbanga lye wali omaze ne bawo n'ogambo waye otegedde wafunaeka ngende ndabewo oko eyo gye wazimba nedda lwaki ate nange kenyine mukulu wuma lusinonooza. Anti otanonooza we obusuula mu nsobi kirungi ononoozeeko waakiri. Ati ntuuka bbiri omulo mwaka gukola ki agenda ntungamu nga abiri mu nga asatu Desemba angamba agenze ntungamu atuuka entungamu ate nziramu mukubira amasimu naye nga ekituufu kyo yali tagenze entungamu. Yali tagenze entunga kubanga bw'ogenda entunga mu ntunga mu tosobola avugirawo essaawa emu n'otuuka. Nakolaki awo communication nevaako nga tetukyayogera nga ngamba nina okubeera nga njogerera ku WhatsApp. Konze tekirina buzibu kasita tubanga tuwuliziganya. Kati ng'olwo akugamba lwaki olina okwogera ku WhatsApp kokka? Anti nga mubuuza nga ngamba essimu teriiko muliro bwanankubira ejja kuzikira. Naye nga gwe tomugamba owa excuse ng'eyitiridde buli lw'otambula excuse gy'obeera nayo. Bwakomawo nga saagala kubeera nga muyombeseza ku ssimu nga kamulinde ewaka ndyoke mubuuze. Oli mukazi mutegeevu nno. Kati nga akola ki bwagenda nga adda yamalayo yali wiiki emu omwaka nigumusangayo
umaka we mugu musanga yonze ngangenda kuchacho umaka we gubagu musanga na mkubile si mungo mtu ye nasawa mkago umaka gutu se Ogande Happy New Year. Yes. Wena mkubila Happy New Year Happy. Kati nga yogera angenye nyongo muntari mu deep sleep. Kati ngeri wa mubuza kanyo ya kukuliso mwaka ngo ulira nga mpulira nga mchala isi mwanaji chako guwa mugamba Happy New Year Habi isi mwaneva ako njaga langu gambe sawa zali ziwela muenda nga ntuseko ugwechiro nga ntuseko ugwechiro kubanga nzo mwaka wegwatu kakuchashi nevayo nenzile waka yali antuseko era nagenda okutuuka nasange motoka epaki nze mukikomera tegeza ayina obuliri bumwe yafubutuka okujja yes nangamba nkubidde nina abimbadde ntwalako nga nvuga nvayo nangamba ikizoke tewenyenyolako kasita otuuse nga sina na jensu nekyemusuubiramu oba ki oba ki nga ngamba ono sala wange namwetereza mujje wala naye kati gwe bwalinga owulira teweebuuza kuno ogamba bana buli omusajja ono bwe mukubira essimu mubeera mu background omukazi abiraani nabuuza baganda be ne bagamba Sami si mufumbo Sami talina mukazi omukazi gwe yali yafumbirwa yakola ki yagenda naye nga teweebuuza ku onia oyani eva abeera mu background nga nkyebuuza naye ntwala answer gyampadde mukulumalu nga mukkiririzaamu kubanga ngamba singa simukkiririzaamu ebya kitegeeza obufumbo bugenda kuggwawo nga kanzikirize kyakola ki kyabeera ngambye sirina kujja kituufu kuva muntu ku muntu mulala ekituufu nina okijja mu ye nembeera awo bili ya omwaka neguo nga tebugenze tuyingidde bili ya abiri mwe ebiri etandika tubeera ffenna awo kati awo ngaalekera awo okola ki okugenda safaari bwalekera awo ogenda safaari yamala emyezi gyali esatu n'alekera awo ogenda safaari okuva January paka March ng'abeera waka tavaawo avaawo ng'agenza okola ngadda nga ffenna tukomaawo nakola ki ne nfuna olubuto bwe nfuna olubuto ng'asanyuka nnyonyonyo ng'agamba nali manyi bakitekuine tebusobola kuzaala kibiki asanyuka nnyonyonyonyo nagambenda kufuna omwana wange owokubiri nandabirira olubuto ne lukula nga bwekola sikaani ne bagamba omwana alyoke sikaani esembayo nga bagamba bagala okulaba oba placenta eyambuse bulungi sikaani esembayo eya siridi tuuka okukola siridi twagikolera ku Daumani's Placing ate nga nasooka ne nkolako siridi eyasooka ebagamba omwana akuze bulungi naye placenta tetambudde nga bwe n'okutambula eri ekyali mu grade 3 tuddayo kola sikaani esembayo eya siridi ng'omukyala atugamba feesi y'omwana ebuze teriiwo feesi y'omwana ebuze tetugiraba wabula asigazza omumwa gwokka olw'ensonga y'obudde lwaleero tugenda kukomawo because nga bwetabadde tutandika wali nembagamba no audio no mpanvu omukyala annyonnyola ebintu bingi ate ebintu bingi mu ebiri ebyokuyiga so Sandy agadde batuuza wano for almost 1.5 hours because mulina ebyokukola bingi abamu mulaba shiz nomwagamba mulabanga mulimu traini abamu mulabanga mutawuka abantu b'e Bulaaya tebalina naddala abantu abali ebweru w'e Uganda tebalina budde kizibu nnyo okusanga omuntu ng'alina free time 20 minutes okujjako nga yeebase abalala bataba nabeebaka nga tebaweza 20 minutes nga beebase bwebase so omuntu okuba ng'alina obudde that's all about we have to appreciate you so much omuntu okutuula eddakiika asatu ddakiika ng'awuliriza show banga alaba show obudde bamu
buzibu nyo, chizibu nyo, chizibu nyo. Yeso kalwachi sola batu za wano for almost 1 hour, mba manyetu no budde, mba temmuli bunye naba. Na Uganda beba ino guo budde. Na Uganda mwenye mwesanga ino budde okuva kumacha paka ozo guro, chitegera. Na atambula ba blogger bonna bonna kushatu jana yino nalaba, na atambula na akubira kumbuni nalaba, na agenda WhatsApp, na agenda kutikitoko, na agenda kuchi. Na akola biki ate bwe yetolola na agenda kati nadala babakaza ababasiba siri waka bwe yetolola bwagenda mu fridge na alio bunye bwana alio uberenge na atula wali na ali amatoke na ali yerere so na babakaza ababakola mwaza akedi abo bayino budde bunji ino budde bunji bwatumye bunye bwabwa atumye waka wabusumbu sawa atumye wano bwatumye wali. Sawa nezuwe lo musa angu na baso kabagenda nebeinda kwa kati ya wakazi wa mwakede ya uwezuwe la sawo musa mwunana wa baba bagadeo baba genzi mulanchawa na uwebude uwebeendera dawa genza kuno nyarenti sawa musa mwunana usange duka ngalili yao hili mutisha atinga sasa tunenga tonye zivatinji zivatunda mwunenga mulimu haba wala angamu nana bivakulamu. Babera okwe kwatunula mu mira ne bakwata ku TikTok ne betunulira mu mira ne bakola uchi ezwera sa musanvu ola ngo yewe popoyo no mukazi nga akola mu akedi nga gwe sijo okola mu akedi ze Kampala mwe mubera mu abakazi n'abavubuko omu era boyo no mukazi nga akola mu akedi banange lwa lero goba tadde waka nga nkubulira wabayi nabana nga basatu geda ku DNA bwe ziwera sawa musanvu ogenda nga koko no checking akuduka samu nanao baba wagale akedi ze Kampala agwe wate waliwo lodge waliwo church kati ya wawo kastazi wera sawa musanvu baba bagenze kulanchawa genda yokola bebi ne baba na babero munaba bavubukoma aba bavubuka abeyita simanya abayiriba. Simanyi babera ku maduka aba bavubuka bomuzakedi babera mu maduka naye babate bayira duka tufu babate bayina mu mali naye bayirira funa customer nga ayagala ekintu nga duka nga agenda ku duka lyo likati aba bavubuka babera omwo bo tebakoze bakazi ya mwe kigenyi wowe nimbabulira tete mumimbuza sirimanyi nenze mbimanyi tubibera muze gezesa akola be doloza baba wala basaliva hivinga wati abakaza babera mwaza kedo mungaba ambala ngaba liya bali emputa ni bali ya bichichi na mechita one bali ya ite mera ite mera yo mchivu kwa ya beya mkwalo kumuta mpale vili ni bali olwa lero transport batumia uba batambuli na kuuba ni basa sule duka lwa lero ni basa sule ni wale wazo senta wazi jawa wali ya mwasaji asila njini na mkazi wange ya liyo kule leo makedi hey mkazi mwajia hei mbuba ya kumuli mdia teka tizi na waga mazini wa gizi alas kutoke ndako maona kuluwa lero. I was just joking na inga abakazi ababa ila mu makedi yomu mze manye chowe chito samu nana waba wangari simanje baba genze naeze baba ni baba genze kusaba lunch hour fellowship. I love you so much. Tugenda tandikirawo ate omulundi ogwa part B nga tugenda tandikirawo obutamala budde. I love you so much. Tugenda gera mu maso mu part B nga tuongera okuyiga abakyala muongere okuyiga mumanye nti what love we ino koma ne business ne sente na buli kimu kyonna. Ekisajja bwe kijja gy'oli nga tekisigwe maama waakyo ekisajja ky'olabye obukulu emyaka asatu lwaki oba okiyigiriza okusenya olaba maama waakyo teyakiyigiriza kusenya teyakiyigiriza kwambala olaba oba ekyasookerako tebakiyigiriza kweyonja kulowooza gwani mbu ndi mu kupepeta ndi mu kuba ogundi pano beating okuba pano beating ng'okubira balala respect until next time tutandikirawo ate okwosenja.